Okumbuuza nti, "Junior, nga tetwakulabye Emmengo kwetondera Katikkiro?" Ekisooka obukulu, taata wange byonna bye yakola ne bye yayogera gaali mazima, era sina muntu gwe neetondera lwakuba nti taata wange yamwogerako amazima. Ekyokubiri, taata wange yabyogera taliiwo. Kale ate nze omwana neetonda ntya ku taata wange bye yayogera? Ekyo nakyo kya busiru. Nze nno ndowooza nti ebyokwetondera abantu ku biki taata wange bye yakola ne bye yayogera tekigasa right now. Obudde obusinga twandibumaze nga twebaza abo abatuyamba okujjanjaba taata wange nga mulwadde n'abamubeererawo mu bulamu bw'ensi eno, okusinga okumala obudde ku bantu abaali batamwagala, ng'era tebali mwagala, kubanga omuntu eyakyawa muzaddewo, naawe omwana aba takwagala. That is common sense, that is simple common sense. Omuntu eyali tayagala taatawo mu bulamu, era ne bwafa aba takwagala gwe omwana. Kati nze nalabye nga teri kintwala Mmengo kwetondera Katikkiro, kuba nze sina kye namukola. Taata wange bye yayogera yabyogeranga ye, ate taliiwo, nze aliwo, Tamale Mirundi Senior, ate ne sina muntu gwenja kwetondera. Kakati ekyokubiri, abakikoze bakikoze nga bo. Ndowooza mu ndowooza yaabwe tebalabye wala. Bakikoze nga bo, so yeyo endowooza yange. Singa taata wange abaddewo oza kukyayisaawo, kuba kati esooka Buganda ŋŋanzi osinga byebira byoyogeddeko biri ebyo. Buganda ki? Ŋŋanzi. Bw'ogenda eno oyinza okufunamu nnyo singa ng'ogenzeewa, ng'ogenze eri. So naawe okkiriziganya n'ekyokugamba nti okwetondera abalina embiranyi, betondere bagende bebaza bwebaza abajjanjaba omugenzi? Betondera balina embiranyi. Bwekiba kyakwetonda, omanye onoonya wasinga ku bibiri, onoonyako kimu. Abajjanjaba omugenzi era teyawona. Teyakola ki? Teyawona. Yawona? Teyawona, ate baba abwinako embiranyi yawona. Abaminako embiranyi webali. Era embiranyi ekyatambula. Era ekyazotambula. Oba okategeddeako? Nti abalina embiranye era ekyasobola okubuuka generation neva ku Nandisuubidde nti oluzo Tamale Mirundi bambi ebigambo bye tebyalinga birungi eri Mmengo, nga bo baali tebakwatagana mu bulamu. N'omuntu wabeera ng'afudde, ate nojja nolaga obunyiivu bwo ku mufu, kiba tekikola bulungi yo sense. Ndowooza nti ekyo Buganda kyeyakola ekyamazima si kirungi, newankubadde nti oli yabayisangamu amaaso, yayogeranga ebintu ebitanyuma mu maaso gaabwe n'okuli otoboola Namulondo. Ezo nsonga ndala nnyo ez'okubanja ezakasente, tusooke tukole ki? Tubireke. Naye obaka tugeze mwena kiweetaaze ng'omuntu oyagala osigaze, okuba nze n'omulimu sikyagwina. Ate ogwo wali obeera naye. Lirako ne mu faamu eyo naba Ate ate olwo ki ekigobya? Oh, era aye. kusasula mbu afudde. Kati ati ogenda banjani, obanjani? Yandisigaddewo nga mukama we, ni yasigalawo nga mukama nzidde. Webale kubanga ate otulaba oli ku mukutu baguyita Kimbowa Updates. Mwebale nnyo abatusubscribingako, abagoberera ensonga ez'enjawulo zetuba tuleese ku mukutu gwaffe. Muli bakabi nnyo, kyemukola kisinga okubeera ekikulu. Nabadde ndaba famire y'omugenzi Tamale Mirundi nga egenze Emengo okwetondera Katikkiro n'okwetondera Obuganda olw'ebyo Tamale Mirundi bye yakola, byo bwe bagamba nti nno yayisa olugaayo mu Namulondo n'okutyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka bwa Buganda. Naye nga ye bwe yafiira yafa agamba Buganda tayinza, kubanga ayinza okuddamu n'atuula nayo. Naye byenjagadde okwogera mu mboozi eno olunaku olwaleero, Tamale Mirundi Junior ne maama we tebalabiseeko mu miitingi eyo ey'okwetondera Katikkiro n'Obwakabaka. Vunki simanyi obanga ensonga za Tamale Mirundi nzibateereddewo awo. Junior yagamba tewali nsonga yadde etonze, agamba nti abafamire balina lwezikajanja, ate taata we byonna bye yalinga ayogerako agamba nti bamusobya, kituufu baali bamukolako obulabe. Lwaki ate baba bagenda maaso okubanga ate beetonda? Gwe nina wano y'omu ku basajja abaakolanga emirimu gya mugenzi Tamale Mirundi, era abaakolanga mu kampani ze. Mukama atuwadde omukisa netusobola okuba nga ate tumufuna. Simanyi bukyanga muzeeyi afa wajja abadde okutuuka olunaku lwaleero talina kyeyali ayogeddeko, naye tusanyuse okukulaba ssebo. Kale nange nsanyuse obalaba. Ogamba otya? Asiina mutawaana. Muli muti eyo? Webale kuweereza. Amiina. Kitalo ekya muzeeyi Tamale? Owaaye, muzeeyi alina emisinde gye yagenda awo nga tukyamulinamu essuubi, naye munnaye n'atufaako muzeeyi waffe. Ebizze bibaawo obadde nga ojja obifollowinga? Kituufu, nga bw'ogambye nti ndi mukozi mu kampani ezezimu, kituufu ddala, era ensonga zonna nga zibadde zitambula mbadde nziraba era nga nzifollowinga bulungi nnyo ddala. Okusookera ddala, omugenzi bwe yafa, Buganda ebeemu ku bantu abaasiba ekikookolo. Teri wadde eggulire erikwatagana ku kuziika oba okufa kwa Tamale Emirundi ebyalabikira ku mikutu gy'Obwakabaka. Njogera ku radio CBS ne BBS. Teri wadde omukungu w'Emmengo yalabikako mu lumbe zonna gye zaali ezzana emaki nekyengera, ate era n'eriigi yaziikibwa tetwalaba kwadde omukungu wa Buganda n'omu. Kyakuyisa kita ekintu ekyo nga bwe yatambulanga ne Tamale, mwanyumyanga emboozi nyingi? Okusookera ddala, mu Buganda kimanyiddwa nti omuntu newabadde nga mwewalana, naye ebiseera ebisinga musinga kusonyigana ng'oli afunye obuzibu. Nandisuubidde nti oluzo Tamale Mirundi bambi ebigambo bye tebyali nga birungi eri Mmengo, nga bo baali tebakwatagana mu bulamu. N'omuntu wabeera ng'afudde ate nojja nolaga obunyiivu bwo ku mufu, kiba tekikola bulungi nnyo sense. Ndowooza nti ekyo Buganda kyeyakola ekyamazima si kirungi, newankubadde nti oli yabayisangamu amaaso, yayogeranga ebintu ebitanyuma mu maaso gaabwe n'okuli otoboola Namulondo. Naye omuntu abeera ng'afa, nsuubira nti omusango guba gumusingisiddwa byonna ebibaddewo. Kigambo kufa, omusango gumusingira awo. Gumusingira awo. Kati gwe omuntu gwasigadde omulamu toyinza ate kudda oli noddamu ate n'omusalira omusango omulala. Oba okyamwagaza ki? Kuba aba takyasobola kukusinga, aba tatalina kyasobola kukwongerako, aba awedde. Topic eba ekoze eki? Eba ewedde. Eba egaddwa. Kati nze ndowooza nti fine, Buganda banyiivu, naye obunyiivu bwabwe bandibadde babukomyawo. Ali ng'omugenzi afudde. Aha, kuba embiranye eba ekoze eki? Eba ekomye, kubanga Eba egenze. ye takyakuddiza. Takyayinza. Gwe oyinza okuba nga olina omukisa ogumuddiza. Kati awo ne basigala nga batunuulira famire, abaana, characters zaabwe tezibeera ngaezaani? Ez'omugenzi. Amaaso bandibadde bagajja ku mufu ne bagateeka ku baana, naye nga kiri bakirese. Bwe bwazibidde, bwe bwoba bwe bwawungeredde nga famire ekulembeddwamu Muzeeyi Ssali, omumanyi bulungi. Mumanyi bulungi Muzeeyi Ssali. Muganda w'omugenzi, omukyala w'ezzana n'abaana ne John Tamale Mirundi omutabani omukulu, nga bagenze embuga. Era mu kutuukayo ne baanirizibwa Katikkiro, era omukulu ku bigambo bye nagamba nti twetonda ku lw'ebigambo muganda waffe bye yakola. Simanyi oba olyokke n'ekyokwetonda, oba omuntu afudde aba afudde newotetunda neweetonda, oba okwetonda kwa Tamale famire kulina kyekukyusa mu kufa kw'omugenzi, kulina kyekugatta enkolagana ya Buganda n'amaka ga Tamale Mirundi. Anti ekintu ekyo kyolese kirungi nnyo nti omuntu bw'aba nga afudde, ebimu ku bintu ebisigala bitambula. Twawano TikTok ya Ismul Access ng'esigala ereeta ebintu ebikola ki? Bitambula. Ebigenda. Kati oli ayinza okuba nga yafa, naye ate abaasigala nga baali tebamanyiddwa bayinza okwagala okukozesa akakisa kano okukola ki? Okumanyika. Miranga bwereere. Genda maaso. Kati badde gamba nti omuntu nga afudde, wabeerawo akakisa ku bimu ku byalese ate abalala okubikozesa. Kati omugenzi ayinza oba alina nga yalekawo akakuku, kati bano baagala oyingira awo bafune engeri gye bakola ki, gye balandira, gye balanda. Kyova olaba omutabani omukulu Junior, oba Junior teyabigenzeemu. Junior si ye mukulu, Junior. Aha, Junior kale. y'omu ku kale ku mukulu ow'ezzana. Gwe baatulaga ennyo. Eyalabika ennyo mu ye social. Junior. Teyabigenzeemu nnyo. Lwaki? Olwedde ye yebrandinga dda, ensi ekola ki? Emumanyi. Kati bano bayinza okuba nga ekyabatuta ekikulu si kwagala kusonyibwa kwa kitaabwe oba kwa muntu waabwe, kwagala nsi kukola ki? Kubalaba. Kubamanya mbu gyetuli. Ekyo kitegedde. Naawe ng'oli radical nnyo. Kawulirize. Eh. Nti Bano abagezi okwetonda. Yes. Si nti nno okwetonda Nti kyekikulu ennyo. Kyekibaluma ennyo. Naye bagadde ensi bategeere. Baagadde babalabeko mu cameras menge, bamanye Tamale Mirundi yali yekka. Mbu yalinayo abantu eki Emabega. Nabo bazze n'amaanyi mangi, ensi bamanye. Naye nze njagala okugamba mwami Kimbowa, ekyo kyebakoze tekigenda bayamba, kuba Tamale Mirundi yali musajja wanjawulo nnyo, natambulanga naye, era wabanga alina yayisangamu ebintu bye, ayinza oba alina ensonga ze. So bano ndowooza bakoze ensobi. Tamale Mirundi Junior agamba mu interview gye yeekoledde ku mikutu gye, agamba nti abafamire be yabadde actually abalabula, mukomye akajanja. Taata bw'aba yalina obuzibu n'Emmengo, ensonga zaaliwo. Zaabwe zaggwa. Era nagamba nti nze sisobola kugenda maaso nentandika kwetondamu nga ye netondere Rwabwogo, ngende netondere Katikkiro. Akimanyi nti taata wange baali balina bye bamukoze, teyabavumiranga bwerere. Junior bw'agamba. Nze kyemmanyi, omugenzi nabeeranga naye, ensonga nene eziri awo wakati awo bye bamuyisaamu. Simanyi ebyabwe, wajjukira Mirundi katugeze yagenda natandika okukolera mwami Museveni, naye ate nga yasooka kubeera ku opposition side. Yabeerako n'Emmengo. Kati bannabyabufuzi balina ebintu bye bazannya bingi nnyo. Kakati gwova eno ebbali nojja nomala gayingira mu buyingizi bwoti, kiyinza okukulira obwereere. Nze ndowooza nti bali okusigala nga basiba ekikookolo ku mugenzi ne batajja benyini bamanye ensonga zaabwe. Mu kino bo bennyini aba Buganda okusiba ekikokolo ne batajja mukuziika ne batabaako wadde information, wadde amawulire, wadde kyonna kyonna ekikwatagana ku mugenzi, baswala oba basigala bamaanyi nga Mengo eyo bagiyita nti Mengo lwazi, Buganda lwazi? Omanyi ebiseera ebisinga bw'obeera nga otaasa olutalo, nga tuli ng'osanze abantu nga balwana, okwatanga munafu, nti bw'okwata omunafu oyo n'omunyweza olutalo, oli ow'amaanyi ajja kukola ki? Ajja kita. Naye okwata ow'amaanyi oliko omunafu, omunafu ajja kukubayo ki? Enti Ajja ey'ekinafu. kumufuna nga bamunywezezza, afune gyakola ki? Njakukubira. Ajja kukubayo. Kikyeŋŋamba nti Mengo olwo yali ng'afudde, bandibadde babireka nga bikola ki? Nga bibiri. Naye kati tebalaga maanyi gaabwe. So nabo baswalirawo. Baswaliramu. Kitegeeza nti enkola ya Bayibuli nti akola ekibi tomukola kibi. Kyekyo. Singa bo basigala bakola amawulire ne babika ne bakungubaga. Bandiraze mbu isoke, kuba katwedde Mengo nene nnyo. Eh? Ate oli omu agenzi akoze eki? Avuddewo. Kakiki ennyo. Famire ya Tamale Mirundi ebadde ejja nnyo ekyamaanyi Emmengo, ebadde ejjayo ki ekyamaanyi okutuuka no famire enamba esituka egende yeetonde ye? N'ekirala, bonna bonna be tusobeza mu nsi eno, famire zaffe zakusituka nga zigende zibeetondere? Nze ndowooza ekimu ku kyabatutte, nga bwe nakikugambye luli, nti baagadde okwemulisa, baagadde nabo ofunako ka lime time, ensi ebalabe. Kati ekyo kyokka kyokka, jjukira ennaku zino omulimu, omulembe gwe tulimu gwa social media. Nabo badde tebamanyikiddwa, tubategeerere awo. Omuntu aveeyo atekewo face, gundi asobola kino. Kakati ekyo oyinza oba tebakitegedde, naye balina kye bafunamu okumanyika. Okukola ki? Okumanyika. Okumanyika. Kiyinza oba nga ye target yaabwe. Yakoze eki? Gubadde obamanyi? Ah, okujjako John ne John gwe nalaba mu kuziika ne muzeeyi, naye waliwo abawala balala be nalabye mbadde sibalaba. Tobalaba, bafunye chance n'okola ki, n'oboogera nako, eryo ggulire bakyakola n'ebirala bingi nnyo. So Tamale Mirundi Junior yagambye nti mu kifo ky'okunoonya abantu taata be yasobya, mwandibadde munoonya bajjanja bataata. Mukadde we yalwalira, twafuna obugabirizi okuva ewa sipiika, okuva ewa Muhoozi, okuva ewa pulezidenti. Mwandigenze kwebaza abo abaalwana okulaba nti obulamu bwa taata buzzibwawo, si bano abaali n'embiranye ne muzeeyi. Gwe ekyo kyogerako ki? Kati ekintu ekyo nze ndowooza nti okusookera ddala ono mutabani kyalowooza kirala, ne bali kyebakola ki? Kyebalowooza. Omutabani yali alumirirwa nnyo kitaawe ng'omuntu we ddala, nga ye weyekola ki, ye alowooza ku kyenjawulo. Kubanga batambulanga bonna. Aha. Mazitega kuyiikira. Kati ate bo bali eri, bo balowooza ku kyebayisaawo. Kuba kati esooka Buganda ŋŋanzi osinga byebira byoyogeddeko biri eri. Buganda ki? Bw'ogenda eno oyinza okufunamu nnyo singa ng'ogenze ewa, ng'ogenze eri. So naawe okkiriziganya n'ekyokugamba nti okwetondera abalina embiranyi betondere, bagende bebaza bwebaza abajjanjaba omugenzi? Betondere abalina embiranyi. Bwekiba kyakwetonda, omanyi onoonya wasinga ku bibiri, onoonyako kimu. Abajjanjaba omugenzi era teyawona. Teyakola ki? Teyawona. Yawona? Teyawona, ate ba bamwinako embiranyi yawona. Abamwinako embiranyi webali. Era embiranyi ekyatambula. Era ekyazotambula. Oba okategedde ako? Nti abalina embiranyi era ekyasobola okubuuka generation neva ku balina ne badda ne ku baana. Basobola ogikuza bano. Bano abajjanjaba tebasobola kugamba nti no waliwo omulwadde, tugeze waliyo omulwadde mu family ya Tamale Mirundi, naye katumujjanjabe. Byakomye kwoli. Byakomye kwoli naawo badde ate bajjanjaba omulala, byakomye wali, kyawedde, kyawedde. Abantu ababawanga kasente nga mutambula ne muzeeyi bakyabalaba? Ngani? Mukyabakuwira kasimu? Kugambye ebigambo byali bingi nga muzeeyi agenze, tugenda kukola tuti, kubajjukira nti manja yasoma masters, bajja yasoma ki? Masters. Era akusuubiza okubeereramu. Olwo yali aŋŋamba nti gundi ngenda kukubeereramu, nja kukukwatira. Kubanga atambulanga ne muzeeyi. Nga ndaba nga tunyumya ngaera ebyo abiŋŋamba, naye okuba muzeeyi lwe yagira simu ate omukubira ndi bize nindamu takwata. So mu kino okirabye mu ngeri ogamba nti okwetonda tekyandibadde kirungi, naye ate mu mbeera eno side gyolaba ey'amaanyi gyogendako. Awali amaanyi ekinyuso tukola ki? So kati bano babaze okugenda okwetonda okumalawo olutalo. Gwe bakabaze, era gye bujjawo mu maaso ojja kulaba nti mulimu abajja okugezako okwepositioninga, mulimu abajja okujja ne characters ez'enjawulo balaga nti bannange oli eyabasobya, naye ffe ng'ekika tetulina mutawaana. Kivula kyebagezaako okukola ki, kuba balaga nti oli takyayinza kuzza muliro. Kati bo bagala bakole ki? Beteeke mu kifaananyi ekyo, fe tuli baki? Ffe tuli balungi. Naye jjukire n'ensi kyekuwa kyotwala nti mu nsi muntu ogezaako okubeera mulungi nga okikaka. Mirundi yali bwatu bamwagirayo nga bwakolaki? Nga bwali. Ngaebigambo byabyeta nga byakolaki. Wabiraba. Simanyi lwaki abakazi temuvadde ku makeup. Omuntu asobola okwagala nga bwoli. Mirundi yayogera nga binyuma. Abamu babinyumirwa nga abamu. Mirundi wesaidi kwe yalinga leero ayogera bintu nayogera birala. Gwe yakolanga naye mu studio lumu yajja nejambiya, okajukira akatambi ako? Nange nakolako naye ng'alina ennyondo. Nakolako naye ku ABS, yajja n'ennyondo. Kati ate ekyali kimugisizayo ennyondo, twafunamuko technical problem, show nerwawo okutandika, n'asokolayo ennyondo n'atusuubiza okutukubakuba ennyondo, naye ate munaye yamala nakakkana nitukola show nampa ne ku sente. Naye nga ennyondo akoze ki? Yalina obwa 1000 1000, yali abugjeewa, yalinga musajja wa bwa 1000 1000, oba yabumpa emirundi egyali giwerako. Ate nga mupya. Nga bupya, yakeranga mu banka. Kakati ebintu ebyo kingezaako okwogera nti abantu bakkirize bajjeyo kye bali, nti oyinza okuba nga olina ekikuluma nate noyagala ate okukaka ekitali kikyo. Kkiriza bw'oba wazaalibwa oli bwoti, bwolina okukola ki. Yogera ku neeyisa ya Tamale Mirundi Junior, engeri gyatutemu famire ye ng'agamba nti famire yange mwena mwe mulinamu akajanja, mulinamu olugezigezi. Famire eyo nayo yayulikayulika, kati gwe wagirimuko, bali wamu bayulikayulika? Famire eno ayinza okuba nga teri wamu, naye nga bwomanyi nti esaawa zino Tamale Mirundi Junior ensi gwesinga okutegeera mu kifaananyi kya kitaabwe, eh? Era yalina okubaako kyayogera okusobola okuba nga agamba bali eri. Obadde okitegedde ekyo? Ye muntu asobola okuvaamu eddoboozi laga waaya okusobola okuba nga akola ki. Ayinza nga si ye mukulu, naye ate bwe kuba kwagala kutuusa information, yawulirwa mangu. Asobola okuwulirwa mangu. So kati mu bo nga bo abaana bali wamu oba bakutuka kutuka kuba? Tebali wamu. Wajjukira balina n'okugabana ebintu ebyakasente byatabuka. Jjukira alina amaka ge mu kyalo. Omugenzi lwe yafiira, olunaku lwe yafa, bagenda bamenya ennyumba ne babba ebyobuwangwa bye byonna ne babba. Jjukira ali asamira ng'alinayo ensimbi eŋŋanda, alina ebintu ebyo. Waki mbyogera wano? Tobyogera, bireke. So kati so mu kino abaana tebali wamu, like nti tebakwataganye? Tebannaba. Tebakwataganye. Muzeeyi Salya ki kyenyini kyakola okusobola okuunitinga abantu bano? Nze ndowooza mu kyandikoze kiri kimu, yandibadde abayita, abayita ne bamanya fame ya kitaabwe gye yakola, ne balema ate kusigala nga bajungulula kyeyakola ki, kyeyazimba, kuba kyali strong, kyali strong, ensi yonna yakimanya nti abantu bangi abakola obwa media, abali ku matv, bagezaako okukopa Tamale Mirundi. Kakati obeera nga gwate oli mu ye oba ogezako okutega kyegamba nti obeera nga gwina akakisa, olimu akasaayi ke kyanjawulo. Abantu abebunaaya bagezako okutegeera kyeyali, ate gwe ndowooza mbu bano abafamire kibakwata kusigala nga bazimba structures okulaba nga bakuuma tata kyakola ki. Kyeyaleka akoze. Kyeyaleka. Mmwe abali mu famire eyo, naye nga mwagijjamu lwa Tamale Mirundi, nga simulina kakwate nnyo, simuli baana be, temuli baganda be, naye nga famire mugirimu, nja kwogera kati nga ku ggwe. Kati gwe tewali nnyo mu kamera, abantu baali tebakumanyi. Ah, nabeeranga mu birala. Wabeeranga mu mirimu gye gino emirala, naye waliwo bano kati nga bano bakankaka balinga ku interview ze, baddukanyanga ne social media ze, bakasuku bani bani bani. Famire ekyabalabawo? Ate nze naddala nga nze atali mu kamera, ebyange bizibuzibu, era olina Actually gwoyagala. Gwe duleeva omusirikale. Oyinza okuba nga olina kyoyagala ne bakwetolooza, okitegedde ekyo? Mwasigala mubanja, mukyalina oba temwasasula biki biki? Ezo nsonga ndala nnyo ez'okubanja ezakasente, tusooke tukole ki? Tubireke. Naye oba tugeze nga olina kyeweetaaze ng'omuntu, oyagala osigaze, okuba nze n'omulimu sikyagwina. Ate ogwe wali obeera naye. Eh, lirako ne mu faamu eyo naba Eh, ate ate olwo ki ekigobya? Oh, era aye. akusasula mbu afudde. Kati ati ogenda banjani, obanjani? Yandisigaddewo nga mukama we, yasigalawo nga mukama mu Oli omunyonyola kale wadde yalinga goba buli weekend, naye ng'akujja nakugobye. Mwasinga Kugobye. mu mbiri. Naye nga alina kukubira essimu encakeera, naye ng'osigala okola ki? Ate ng'ali omuntu mukakkama wamu. Kasooba ng'oli on spot, nga byokola byavunanyizibwa. So family mwe yabasenda luti, tekyabalabawo? Gambye nze nali nsiwuuse bwe ndi. Eh, osiwuuse lwakubanga mugenzi yafa? Mutondaba nali bwendi kimbo wandabako wagira ebiri. Ah, nkulaba osiwuuse, olinga omusiri gwa sukuma wiiki. Siwuuse. Kati era mbadde njagala mpite wano Osaba obuyambi? Mama Fiina. Nedda, sewale gwomanyiira. Mama Fiina ono Eh, si muntu mubi nnyo. Akudduukirire? Ah, ah, ii. Wacha wewe. Nedda. Mwakola, mwatambulanga ne muzeeyi, mwafuna sente empitirivu nnyo. Twafuna, naye si nnyo nnyo nnyo. Tutunulire enneeyisa ya Tamale Emirundi. Kola nga bwe naggambye, sizirina nange. Teekamu gundi, teekamu save from net, ogigire ali okopinge, olwo tulabe tugize ku Adobe wano. Njagala nkubuuza ekibuuzo kino. Enneeyisa ya Tamale Emirundi Junior bukyanga taata afa, ogiraba otya? Twatandika awo ayomba n'abantu, avumye vumyawo abantu, abalangidde langidde, eyita pulandi mulekwa, biki biki biki. Ogiraba otya? Nebikuluma gwe byevumu byakuluma? Ku bantu abalala simanyi bwe kyabayisa. Ah, ah, abavume ono omwana nesitaawe balina enjawulo oba bakola ki, abakole ki? Abavume. We bamunyiga ebyo basiru, ye nga ekitabo tebamunyigiranga, ono yooli. Akola ddala kiri. Abavume ajene ejambiya abavume aba gwe byeyakola bikuluma. Webyanumira kwe kuba nti taata we tanaweza wadde ennaku 3 mu ttaka, naye ng'ali ku social media atandise okuvuma abantu. Teyabavumanga nga mulamu? Era yabavuma. Kati wali wagala kola ki? Oyagala ki ekiba kikyukamu? Ono omwana babeeranga ne taata we nga bali babiri, nga taata we yapangira omwana abakyala. Ako kalungi, gwosa okikola mutabani wo osobola. Ah. Kati kati Bwe mwatambulanga byebyo byabeerangayo? Tonolooza, tonolooza, nze kugambye oba buvuma akole ki. Abavuma. Omwana byonna byakola bya kitaawo, waddembe okweyisa nga bwakola ki. Bwayagala. Mwina mutegeera nga bwali. Kyenagambye, tebakaka muntu yenna kweyisa nga gwe bweyagala akole ki. Yeeyisa. Omuntu muleke yese nga bwayagala. Kulumbe teri bakwanirayo. Gye bali. Baba tebategeera. Baba bategeera. Ozalaki bakwanya ku lumbe. Ebyo n'abyegomba namwandu. Oli nga bamulaba ali maziga wali aziika bba nengeri ate. Yagamba nti omukazi gwe yawasa yamubba ku mbaga. Ku mbaga. N'amusibira mu loogi. Naye ebyo bisolo nabyo yabibanyumiza nga muli eyo mu mirimu gyammwe. Agenda okujja nabyo ku TV oba ku radio binyumya nga bye tusiiba bye tunyumya. Emboozi ya Tamale Mirundi yabeeranga bw'etyo. Okitegedde? So omukyalo ow'ekyengera mama wa Tamale Junior tumwogereko naye katono. Ekisooka sooka twogere ku kino ekyokubanga naye teyeetabye mu kwetonda. Teyazze. Teyabaddewo. Kiraga ki eri abaana abava mu nju ye bazaala n'eri omukulu w'ekika kya Tamale Mwami Sali n'eri abaana bonna abaasigalawo. Ekyo kyogere ekirungi. Okwetonda kwa bukake oba kwa buwaze? Kwa kyeyagalire. Alina ensobi teyagenze kwetonda, yabeeranga n'ebbaawo ebbanga lyonna nga amanyi banyumya ekigambo eki babeera bonna. Kati aba teyagenze yasinga okumanya ekinyusi. Wadde okulagala agende. Omukyala naye alina ndowooza. Gwe wadde oyagala agende. Anti kaliko ngambye nti obeera ku side ey'amaanyi. Kati ekintu kyakoleddwa nga kyakoleddwa famire yonna gwe omu bw'ozira obanga gwayolesezza ate empisa ezitali za mu bantu. Eda ssebo, buli muntu ali ku lulwe eno ensi self service weyagala wogenda. Kati bagenda kuddamu bamuwase. Omanyi ki? Mu famire mugenda kuddamu bamuwasa. Mu famire ayinza okumuwasa. Kakati bakkirize bali bagenze nga bo ye yaganye tebagenda mukaka kwetonda. Twogere ku kyokuteekateeka mutabani we Tamale Mirundi Junior. Abantu abasinga balaba Tamale Mirundi Junior kale yadde nti ali reflecting embeera za taata we. Naye ate waliwo n'abantu abagamba nti ne maama we oba yalagajjalamukko mu nkuza y'omwana ono. Yakola bubi. Nti omwana alina ebintu by'akola nga mu butuufu omuntu alina maama teyandibikoze. Biki byakola? Omwana omusanga yeebigula bigula ati yeebiguza biguza ati ayogera ebigambo bingi nnyo ng'ebimu tebyetaagisaawo, avuma kino nakiri, avuma abantu abakulu, avuma buli muntu amuyisaamu eggaali. Naye nga bagamba nti oba oli awo kuba ate omwana emabegako yavaayo n'agamba nti omuntu asobola okumugambako n'awulira ye maama we. Ekyo kyoyogedde nkitegeera bulungi, naye ekizibu bwe kiri nti buli muntu alina obulamu bwe. Abantu bazaala myoyo, nange bazaala mibiri, tebazaala ki? Tebazaala myoyo. Nze wempeza emyaka 18 ndiwadde mu kwesayo kyenkola nekyesikola ki? Nekyesikola. Tamale Mirundi Junior mukulu. Ezo character zize ng'omuntu gwe weeyisanga nze. Kyempoomera ky'owoomerwa. Nedda. Otambula nga nze. Kati lwaki ate bibakwata bibaluma nnyo eby'omwana by'akola? Bamuleke akole oba bavuma bakole ki? Abavume. Ze characters ze. So maama wa Tamale Junior kyakola kye kituufu. Kye kituufu. Kuba kati kankubuulire mwami Kimbowa, version yo eri emu. Eri etya? Ne bw'onoogenda e Bulaaya teriyo version yo. Nsigala nze. Yeggwe yeggwe. Ne weyagala okunjozaamu tofuna nze. Original yeggwe. So omwana alina by'akola. Ye yamanyi lwaki abikola ki? Kuba omwana yasoma n'okusoma yakola ki? Bwe nga omwana atambula oba asambasamba obucupa. Kati gwe yali akuvumyeko omwana? Kitegeeza bajja mu kkubo lye. Bayisaamu eggaali. Gwe mulumbagane ove ku mulamwa akusabule. Yagobye ba YouTuber bonna n'abali mikwano gya taata we. Agamba nti bamukozesa bukozesa, bamuvumisa abantu, baleeta abantu abamuvuma. Kyavudde ku Kasuku, yakyaza Pastor Martin Sempa. Na Sempa n'abaako ebigambo yayogera mu ngeri y'okubuulirira. Amugamba omwana ono ebintu by'akola yandibadde agenda n'asooka addamu n'ateekebwateekebwa. Kati omulenzi n'ajja n'ate n'agamba Akasuku olimba nnyo, mwefuula nti muli mikwano gyange, naye kumbe munjagala mbu njagazi content. Mbagobye. Omwana we yengeri yazzeemu Kasuku. Pastor Tempa ye yazze nga ayagala kuwabula. Ng'ayagala kuwabula na kuluŋŋamya. Nga ne Muzeeyi Magala bwe yali era naye yamuvuma. Bo tebalina baana baabwe. Balina. Bababula abaabwe. Bababula abaabwe. Omwana ono kati ssaawa zino mulekwa aliwo ku lulwe. Kyonna kyasalawo kikye, togenda kumukaka. Kyonna kyalaba mu element kati kati gwe oyinza okuba nga oli wano, naye kyamazima abantu bangi benoonyeza ebyabwe, abantu banoonya engeri gye bayitawo. Omwana oyo alina fame ku myaka emito, abangi gye batakola ki? Gye batalina, gye Gye batalina. Batafunye. Kakati era omuntu asobola okwagala omukozesa. Kakati omwana bafunye idea, nafuna reasoning capacity, nafuna magical eye, nalengera ewala, mutuufu okubagoba. Abesonyiwe. Abesonyiwe. Akole bibye. Bayinza oba tebamugattako. Eh? Omulimu gw'abanamawulire mulimu ki? Kutambuza mawulire. Kwogera, bagala ebyononese, si bwe kiri? Kakati omwana oyo ayinza okuba nga yalabye n'ategeera n'amanya ekituufu kyalina okukola ki. Kyalina kukola. Nze sinaye mu blamingira, era njagala sigale ngaakola ekyo, kuba kati tekyali aninga amwagaliza ennyo maama wo, taata wo gwabadde anyumya naye gwe bateesa akantu takola ki. Kati bano bonna bapasa tempa baani abo bayinza okuba Bamuzeeyi Magala. Ah. Babadde ki kyoga baagala nnyo baagala nnyo ono omwana osinga abaabwe. Amaanyi bagateeke ku baabwe. Eh, bagateeke ku baabwe, bafuuke abakabi. Ani atayagala beera celeb? Ani atayagala beera celeb? Omusajja ono, Eh? omusajja ono yatambulanga netambula emirundi ngaakola mirimu gye, naye ebintu bina byayogera. Naye omuzeeyi wamufaanani bakuyitaano oba nawe oli mwana gwana? Nze bampita Michael, Michael, naye bamanyi nga Dewuda Uganda. Mumanyi kuba nze ebbanga lyenamala naye ddene. Ngaebintu byogera olinga kati naawe olinga eyadda mu ye Ah, munyini. Sisobola, oli ali mulalu, mulalu asimbikako mulalu. Nze sebo ndi musajja mukakamu, era ebigambo byange bitono nnyo, sirabuzana bigambo 6 nakajiro mbiwezeza okujjako ngaonkonjera. Ah, so embeera y'omutabani ono n'omulimu gwalina ogw'amaanyi ogwokukola mu ministry ya lands n'engeri gyali mu kweyisaamu, ekitongole kya gavumenti ekyakiweesa kitiibwa, era omulimu aguyina tegumufuumukeko. Bagumuwa tebamumanyi oba bagenda Ate bayinza oba bagumuwa lwa taata we, naye nga kataata we avuddewo, naye bino byasigala akola ayinza ogusigaza. Nze ndowooza nti omwana oyo alina chance. Esooka yasoma, yafuna omukisa nayigirizibwa ekituufu ekisinga okuba ekyakabi, nafuna akakisa nti ate taata we teyamulekerera, namuteeka mu line time, ensi nemulaba. Kati kyokka kyokka kimala wabanga taata we yakuleeta, ensi nekola ki? Nekulaba. Nekulaba. Kakati nomulimu naba afiiriddwa gula asobola okufuna omulala. Kuba omwana kati ate nabo bayinza okumwagala, bayinza okumwagala ennyo, kuba taata waabwe yatuuka akaseera nga ate naye abatabukidde. Kati omwana nga ate yalina okukola ki? Okuzzazazakoko. Tebajja mugoba. Naawe okkiriza nti nno abalabe ba Tamale emirundi siniya be yalina bayinza okuba nga be balabe ba junior, oba naawe okkiriza nti abantu abaali bataagala Tamale emirundi siniya bayinza okuleeta olukongolo olwo ku mwana? Kintu ekyo kinenemu, kuba ebiseera ebisinga nti abagamba akateezaala tekaala. Kisoboka omwana ono n'agwa mu ngato za kitaawe, kuba naawe oli muntu nkubuulira, era n'abattu abo abantu balina families. Omuntu agezaako okukukwata awakuluma n'alemwa, anoonya awalala wasobola okuba nga alagira obukyayi bwe n'obulumi bwakwinako. Okitegeera nti tulaba nga ffe bannabyamizannyo, osobola okulaba Uganda Cranes nga eze okuleeta performance negaana, naye omuwagizi obulumi bwalina obwoza abuzaawo ku batendesi, ku bakulira federation. Abuuza ku mwami Magogo. Newaba si yabadde mu kisaawe, newaba si yasambye omupiira. Omuntu tabulwa wakola ki? Wakunyigira. Tabulwa wakunenya. So kitegeeza nti abaali abalabe ba Tamale emirundi siniya kyangu nnyo era okubeera abalabe ba Tamale emirundi Kuona junior. Mutabani we. Kati nga gwe yatambulanga ne siniya, kulabula ki kwokola eri omwana ono? Kubanga abalabe oluusi n'obamanya walinga obamanyi, kubanga mwabeeranga aboogerako. Sibamanyi. Abalabe be sibamanyi. Teyabogerangako. Ate kati Gundi simwagala, gundi andi bulala, gundi andi kati bulala. Mbakugambe. Ah, naye kyengamba nti muli naawe omanyimuko kale Eh. be yali abisana nabo. Kati wemba nga nsobola omumanya, akatula omutabani tabamanyi. Abamanyi. Anoonye engeri gyadiringa nabo, kuba olwedde mukuta kyali mwana muto. Eno ensi kasoweza emyaka 18 ngekugjako engalo. Ngekujjako engalo, kyonna ekijja kikuvunanyizibwako. Tagali esobola okujja wonna wonna. Asoweza emyaka 18 papa, kyonna ekijja. Kankubuuze kano nga tunaatera okuba nga tuwunzika. Bwe mbeera nga mu layini mwenyini mwe tubadde, waliwo omuntu ayinza okuba nga ayagala okukola ekikolobero ku mutabani wange, naye n'atya olwanze oba olwakuba nze oba nga ndi exposed, ninanye ab'amateeka, nina security n'ebiringa ebyo. Naye singa ngezaako okuvaawo bwe nti, tugeze oba nfudde, omuntu ono atakyalina kuswala kwonna kukola kikolobero kyayagala kukola ku mwana wange, asobola okukikola. Mu mbeera eno, olowooza tewaliwo bantu baali baagala kukola Tamala Emirundi Junior ye nga ye abalabe beyekulyetingira ebikolobero, naye ne batya taata we? Kati nga tate bwe yavuddewo, kibanguyira okubaako kyebamukola. Era ekintu ekyo kiri emotion. Ngenda kukuwa ekyokulabirako ekyamangu ennyo. Omwana oyo yagenda nagwa mu mbi z'omuyimbi gwe bayita Nambala, Amelia Nambala. Era Amelia Nambala yali agenda mu kooti kuwaabira muvubuka oyo, wabula n'agamba naye kasooke njogere ne taata we. Era nze ka meeting eyo simanyi wagimanyako, naye basinkana ne bagenda ku kyemisana. Omwana ne babitereeza. Senior Tamale Senior neyetonda ku lwa mutabani we, omukyala n'abasonyiwa, era bamukwano kati bafuka bamukwano. Naye kati mubeere omuntu atajja kusobola kufuna budde bwetonda, kati bafunye wazeekola ebikolobero ku mutabani. Ekyo kyennyini kyoyogedde kituufu, naye obuzibu bwe buli ti kati omutabani, nga bwe nagambye, asobola okumanya ekirungi n'ekibi. Kati naye alina otandika okunoonya engeri gyesobola okuba nga yeekuuma ng'omuntu. Kuba oli yalinanga ka backup ka taata, kati kakyakola ki? Tekakyaliwo. Kati alina okufuna engeri gyakolamu ebintu bye nga byanjawulo. Kivula abaseera ebisinga abazadde bano bw'alaba nga alina embeera gyatuusemu, abaana abakola ki, abajjawo n'akola ki? N'abagaba. N'abatwala mu mawanga ag'ebweru, n'amanya nti abaana bayinza obutabeera safe. Ono kantobeezekka, eh. Tebanatufuna security ya bulamu bwange. Omwana asogwa mu kintu nze ekyandibadde ekyangu, omwana akola ki? Nakigwamu. Nakigwamu. Kati omwana ono ekirungi naye kyemulabako, omutima gwe mugumu, guli strong, kuba ne taata we yakuliyetinga abalabe ng'ali muntu atya. Ali one soldier, one army. N'akola ki? N'abalwana kuva mu buvubuka bwe paka wafudde ku myaka kumbi 60. Teyakola ki? Teyazikiriza. Teyatya. Kati n'omwana ono alina character zaki? Za taata we. What comes, what kijja kikola eki? Kijja kijje. Kivula ali strong. Era eno ensi ebiseera ebisinga eyagala nnyo abantu abatiitiizi. Ensi. Ensi eyagala nnyo abantu abaki. Mbadde manya nti ate abatitiizi baba nafu nnyo. Anti akana ate kaseekwagala, ate oba ogenda beerawo. Ensi eyagala sigala yokka. Omutiitiizi tawangaala, ensi oso ogimalawo. Abatiitiizi we bali, naye ba strong mwe musobola ensi. Mubeera nga olimu akatimatima bwe kati, tosobola. So tuwunzike n'ekigambo ekisembayo ekyokugenda famire okwetondera Tamala Emirundi. Aba bakikoze, bakikoze ku lwabwe. Bakikoze ku lwabwe. Bwenga gwe omuntu atambula Tamala Emirundi tokiwagira. Ah, ah. Yes, ekyo. Era yakiwomyemu omuto, yamanyi byagoba. Ali ku bizinesi ze. N'ekirala, okusonyiwa, Buganda yasonyiye, Katikkiro yagambye nti Kabaka yasonyiwa. Okusonyiwa omuntu afudde n'omusonyiwa nga mulamu, ki ekikola amakulu? Anti oyinza okwagala osonyiwa atayagala musonyiwa. Ng'akyali mulamu. Ng'akyali mulamu. Eh. Naye kati ate woosonyiwa oledde ng'afudde, kitegeeza onaaziza otukuzza, kuba oyo takyayinza kucomplaininga. Takyasobola kuddiza. Kakitegeeza okoze eki? Otukuzza. So Buganda yatukuza. Ekyo kyakoze kirungi. Si buli abantu. Ah, abalungi abatwa bamwe banyumba ddala ogenda maaso. Onookomangawo n'otuwa emboozi. Ate lwakizimu? Naye tumpa ku ssente. Ate nze nzijjewo? Sente muzirina, lowona olubuto. Muba mwatambulanga n'omukulu nga mugenda mu